Tia Mulumba ng'omuwolereza w'abakulembeze ate ne famire. Nga tukuza olunaku luno olwa tuliyita mu Ekereziya, tuliyita tumuyigirako obumu ate n'okwagala. Tusaba nga tuyita Matia Mulumba okwongera okusabira abakristu ab'ekisomesa kino n'abakristu bonna, okwongera okuba n'obumu, okwongera okuwuliziganya ate n'okwongera okubeera ekimu. Tusaba enjawukana, ebyo bituleetera okwawukana, okulwanagana n'okwawukana biggweewo, tusobole okuwuliziganya nga paati mwana ne mwoyo mutuukirivu bwe bassa ekimu era bwe bakolera byonna awamu. Omuwolereza w'ekifo kino Matia Mulumba yayolesa obugumu n'obuzira, yalina abakyala abawerako naye oluvannyuma lw'okwaniriza Kristu n'okumusenza ng'omulokozi we, abakyala yabasiibula nga bakkaanyiza, n'asigazaako omu, n'afa atuwa ekyokulabirako n'abakristu bonna, naddala abakyali mu bufumbo obw'ensonga okwekukula kw'ebyo byonna ebibakyabasibye n'obuvumu, nga Matia Mulumba w'abasabira basobole okuweereza Omukama n'okumujulira mu bigambo ate era ne mu bikolwa byabwe mu bumalirivu ate n'obuzira, nga tulabira ku Matia. Ndowooza mulabye n'ebyafaayo byayo era nsuula ne eyaliwo ng'etandika ojja kumufuna akuwa ebyafaayo byayo. Naye ffe abalimu nze nkola nga akulira Abakatoliki bonna abasajja mpampisa parisheni ya St. Matia Mulumba ate ne ku parishi kwennyini abategekera ebisomesa bino okusinziira ku parishi yennyini tula mu bantu so bannange batwegateko tuweereze Mukama Katonda mu kuweereza Katonda temuli kufiirwa kuba omuweereza naye akuddiza era tubakubiza mu lugambo lwabwe omukono ogutambudde obulungi tubagenda twegatako tuweereze Omukama era essanyu lyaffe nga abakubiriza oba abakubiriza abakristu ekitundu kyaffe kipaalisi eno ng'omuvubuka nakulira embuya n'okuwasa era mwe nawasiza omwaka ogw'ekinaana mwenda. Paalisi eno yali kyalina bisomesa, ekisomesa kino eky'ekiswa kye kyatandika omwaka ogwo ogw'ekinaana mwenda. Kyatandika twafuna misa wano ne tulonda n'abakulembeze olukiiko olwasooka era abamu ku bammemba ku lukiiko olwo olwasooka tubadde nabo wano olwaleero okwebaza emyaka 40.